Bw'oba onoonya mukwano oba ng'onoonya mukyala oba ng'onoonya musajja naye ng'amazima oli awo totegeerekeka, omuntu ajja mu bulamu bwo n'omukwanako, like ne mutambulako olugendo akabanga katini, oyo n'agenda. N'ogamba, "Naye nze lwaki buli gwe nkwana, buli ankwana tawangaala?" Mikwano gyo giraba giwangaaza abasajja, naye nga bwe mutuula ku mmeeza emu ne mikwano gyo, emboozi ze munyumya, "Naye gwe ki ky'oyagala mu basajja?" "Njagala ssente, njagala omusajja alina six packs, njagala omusajja nga yamalayo, njagala omusajja nga yakolamu, njagala omusajja nga alagika mu bantu." Byebintu bye munyumya, naye ggwe n'otamanya nti mikwano gyo ginyumya emboozi ezo si bye bintu bye banoonya. Ky'ova olaba omukwano gwabwe guwangaala. Nze ŋŋenda babuulira kino: ffenna ffenna ffenna, at first glance oba question weepoopinga mu mutwe gwaffe oba omuntu bw'akubuuza, "Kiki ky'onoonya mu musajja?" "Njagala omuntu ng'ali caring, njagala omuntu ng'alina ssente, njagala omuntu, sagala muntu ng'ali bubi nnyo, as long as akola ng'asobola okwesupportinga, am good to go." These are not the things we want, kubanga bwe tumala okubifuna ate tuwunzika era tubaleseewo oba batuleseewo. "Njagala omukazi alina ebbina, njagala omukazi ng'alina figure, ng'alagikako mu bantu." Yes, tubyagala, but we want something beyond that. Bw'oba onoonya omukwano ogunaawangaala, olina okunoonya omuntu agenda okukulabirira, nga ne bw'oba olwadde ajja kubaawo akufaako, akukwatibwa ekisa. Kati kambabuulire, oba let's understand the man oba obwongo bw'omusajja. Abasajja tebalinga bakazi. Mulaba omusajja, omusajja okwagala okuteeka ku mutima gwe alina okuba nga akukwatibwa ekisa. Njagala okkiriza oba ogaane, bw'aba akwatibwa ekisa ajja kukuwa, bw'aba akwatibwa ekisa ajja kukwagala, ajja kukuwambaatira, bw'aba akwatibwa ekisa ajja kukuwa era ajja kukulabirira, naye waba takukwatibwa ekisa tajja. Kaakati bino ebyobubi n'ebyaki babyagala just for show. Kyova olaba bw'amala okukafuna ng'okayina n'agamba, kye nabadde musuubiramu sikyali, alina empisa embi, tewafaayo okutegeera characters zange." Omuntu ng'onoonya ebintu bye mulina okutunuulira, muntu ng'afaayo, ayinamuko kale kasente nga bwe tugambye, but akagaba. Nsobola okukyogera nti njagala omusajja ng'alina ssente naye nga mukodo oba nga mukopi, nga tavaako yadde ennusu. Kakati ekyo nakyo olina okukimanya. Omuntu waba akulabirira oba waba akwagala oba nga like ng'akuwa, kitegeeza oyo omuntu akulumirirwa. Kyova olaba osobola okusinda ekizibu n'akuwa, naye omuntu nga takulumirirwa tajja kukola ki? Tajja kuwa. Munoonya abasajja mbu abalina smart wire, n'ogituukako ne mutuuka mu kisenge nga ne smart wire terina kyekola, ng'eri awo just for show, kweyambula, kunyeenyamu bw'ati kiwato, yenna ali mu underpant neyeekwata bu vidiyo n'osubbalala n'akuweereza ku bifaananyi n'ogamba, "Bannange," ogenda okutuukayo nga ki? Tayina byayina. Ebyo tujja byogerako olulala, naye nga ntera obbagamba nti size si yezina omukazi oba yeesanyusa omukazi. So nga tutunnaba kugamba nti nno simanya nnoonya omuntu ng'alina ssente, noonya omuntu ng'alina amagezi agasobola okwezimba n'okuzimba, omuntu ayagala enkulaakulana, atagenda kuteeka mu kifo nga muli mu kifo kyekimu, you are renting wamusanga ne room emu mulimu ekitanda n'ogamba tujja kukola, naye mwaka ku mwaka you are stuck. Bigenda tuuka bikutamye, omuntu oyo mwawukane naye kubanga walonda bubi, wanoonya bubi. Omuntu ono ayagala enkyukakyuka, omuntu ono ayagala okukulaakulana, tuve ku lino essere tuliko, oba ali comfortable mu bulamu bwe bw'abeeramu kubanga alina akamotoka, ali mu nyumba ya pangisa, tamanyi nti nenkera omulimu guggwawo, kubanga arelyinga ku mulimu gwa musaala, talinayo kantu keyeekolera kabbali kake kagamba nti kavaamu ssente, kale nsobola okutandikirawa wano, nti we ziba ziweddewo, mazima omulimu we bamusalako, kitegeeza nno tuba tusembye nakyo, anti olwenti tetukyalina, ekyokulya kigenda kubula and everything. Naye omuntu waba alina akayumba k'ogamba, kale bino byonna mmwe bye mutakola ki, bye mutatunuulira, naye ebintu ebimu tulina kubiwa kadde kubitegeera, kubimanya, ne bibeera nga bitwanguyira oba nga tubitegeera bulungi nnyo. Abantu abanoonya omukwano tebanoonya, oba abanoonya abantu, naddala ng'onoonya omukyala ow'okuwasa, tebanoonya muntu ng'alina ssente, tebanoonya muntu ali mu nsi za bweru, tebanoonya muntu simanya biki. Noonya omuntu gw'osobola okutuula naye n'omugamba nti, "Munnange, nina akapoloti kange ka 5 miliyoni, naye ninawo 4.5 miliyoni." Agamba 50 ge gabulako. "Kale mukwano, nja kuteerako." Y'oyo omuntu ayagala enkulaakulana. Oba asupportinga mukazi oba asupportinga musajja, doesn't matter. Takusupportinga nti nno nti akusupportinga nti n'emanya ge gabeereko baneki, kubanga aleese kitini, but ayagala okulaba nga you are growing, ayagala okulaba nga okulaakulana. Ogwo gwe bayita omukwano ogwa nnamaddala. Noonya omuntu gw'ogenda okukeera ku makya omugambe nti, "Ndi mulwadde," akitegeere nti oli mulwadde. Mufuna abasajja nga tasobola nakubeera naawe, like ye mbu tasulirawo. Bw'ozaala n'agenda n'anoonya omukazi omulala, Munnange ate oba munnange sikyasobola kumiitinga needs ze, kitegeeza gwe takwagala, akwagalako ebyo oba tosobola bimuwa. Kyova olaba akyuka n'abeera ng'akola ki, ng'akola by'aba asanze oba ng'agenda ku balala. Omukazi simanya mbu nno mulwadde, mbu n'olwala n'akulekawo n'agenda n'afuna omuntu omulala, takujjanjabye nako, tafubye nayo, kubanga ye talina bugumiikiriza. Naye nga bino byonna byonna biva ku ki? Biva ku mbeera ya kuba nti wetuba tunoonya, we are choosing the wrong partners. Ebintu bye tunoonya oba bye tutunuulira, qualities ze tutunuulira nfu. Yes, bino bibeere primary, naye they are secondary things bye tulina okutunuulira. Ogambe yes, kale mutunuulidde namusiima, alina figure, alina ebbina, anyirira. After omutuukirira, kaakati nina ebirala bye nnina okutunamu. Maama nnyabo, gw'oyagala omukwane leero, mwepimpine leero, olwepimpina olwo lubuto, oluva mu lubuto omuwasizza, toyina nakyomanyi ku muntu gw'owasa. This is not kunoonya mukwano. Kyemuva mulaba nti omuntu akukwana naye ate n'atakusigaza ng'amaze okulaba ebigambo ebikuvamu tebinyuma. Musabiriza abasajja ne mubatama no mbuno. I don't know who gave you that mentality. Simanyi muntu abasomesa bintu ebyo bya kigwagwa. Like checking omusajja oba akwagala. Omusajja oba akwagala omugezesa mu kabanga ki? Kituufu kye babasomesa, kituufu kye boogera nti checking omusajja oba akwagala. Gwe singa obadde ggwe n'omuntu nga gwe musajja, omukazi n'ajja n'omukwana leero, enkya n'atandika okusindira ebizibu. Simanyi nno sirina nti mbw akutesitinga alabe oba ogaba oba togaba nga wamukwanye gyo maama. Ogenda kuwa bameka? Ekisooka n'omusajja aba tannaba nakwagala. Kyova olaba tasobola sigala mulamu bwo ng'oyadduka ng'ofuna omulala agamba tagaba, atagaba. Kyova olaba nti gwe asobola obutakuwa n'afuna omulala n'amuwa n'ogamba nti aba nze yali tanjagala bwagazi. Wapapa wakola ki? Wapapa. Waliwo akaseera akatuufu ak'okutesitingiramu omusajja n'omanya oba avaako akasente oba afaayo oba akola ati nga akaseera katuuse. Naye si kumukwana leero, enkya gwe n'otandika omugamba maama mulwadde, sima birthday yange yaddi, sima. Are you serious? Singa obadde ggwe, weeteke mu bigere bye nga tonamujajinga gamba nti mukodo, nga tonamujajinga gamba nti tanjagala kyova ati yakinkoledde. Weebuuze, naye singa mbadde nze oli najja n'azinsaba bw'atyo, nandiziwaddeyo oba nedda? Bw'oba tewandiziwaddeyo, well and good, tokola ki, tozisaba. Linda akaseera akatuufu ogambe ntambudde naye emyezi bwegiti tavaako kintu kyonna, kamugezese ndabe. Ekyo kyekiseera ki ekituufu, si kyakubeera mukaaba n'abasajja, not only abakazi. Omusajja akwana omukazi n'amanya nti omukazi alina akasente, alina akalimu kakola kamuwa akasente akeegasaako. Omwezi oluggwako n'atandika omukabira ebizibu, anti omanyi nno kaakati nali nagulayo akapiki, kaakati looni baagala katwala, kaakati mbw atesitinga mbw alabe mbw oba oli supportive. Maama, bwe naakuwa gwe n'ogenda n'omulala najja ne muwa, naakolerawo gwo oba naakolerera mmwe? Bye bibalemeseza okufuna abakyala, bye bibalemeseza okufuna abakazi, bye bibalemeseza okufuna abasajja, bye bibalemeseza okufuna abaami. Oli awo okaddiira awo onoonya, naye nga onoonya mu ngeri embi. Omuntu wakamufuna weesoma olinga ekizibu. Nze kaakati nina emmotoka, nina ennyumba, simanya biki biki biki. Abantu ojja kira kituufu by'oyogera obiyina, si nti tobiyina, naye ye agenda kiraba nga ggwe amwesomerako. Bw'aba nno nga naye alinamu ng'akutunuulira, oluusi ng'akusinga nako nange kati laba ono ddufe, wabula ono mujega. Okitegeera ekiseera ekituufu. Let's introduce ourselves. Leka tugende step by step. Omuntu omuvuga speed, mwagala mbasomese musomo mulamba nga tusoma kukwana. Bannaye, tonvuga speed. Don't come in my inbox noŋŋamba, eh, amanya go gwani? Nze gundi. Eh, amanya go nze gundi. N'otandika nze kati nkusiimye, oli mukazi wange, nkwagadde. Enkya noŋŋamba sisobola kubeerawo wootali. Oluddako noŋŋamba njagala kuwasa, mbadde njagala oyogereko nammange, yogerako ne bazadde ne baganda bange, njagala bakuma mu wiiki egyo abeewamwe bonna mbategedde mbamazeeyo. Eh, tujja kwogera ku kukwana, mugirinde, ejja kuba live kubanga kati guba guwanvuye, saagala kuwanvuya audio yange. Mubeere bulungi, ate nammwe saagala ngibawanvuziye kubanga eba ebabowa. Mubeere bulungi, Omukama abankuumire, abanjagalire, temujjanga okumbaagala nnyo bantu bange. I love you so much. Stay blessed. Yeah.